President Seven yabadio ne generali president yadako general Muhoozi nga mulambuza abanene abakwatibwako ensonga the key players in the Russian Federation oli ali eri alonchinga film ono bamulaga banene abasalawo be nagamba Bob Wine ne mga Bob Wine wotave mu kulimba bantu ibi byafirye dictator bivemwe byalumbuye sibanya tebe mu ntebe bobwe ni gwe nyine watuka president 7 tajja kulayira yalayira noka tajja fuga wadde omwezi yagufuga bana yuganda bako we bintu bye byekisiru principle oliye yozanya filimu toina foto soja gwe watutte jeno muza ali mukutambula ne tatawe erango omusika wabera bamulaga Goria yo magere mu bigere muri ne nubia niri mwebase mu mwetegekera kaluru kabiri abiri mu mukaga Bobi ani goza mu bururu